Nakawuka Sisa lwe luguudo lwe tuliko. Olaba wano wonna bamaze okugaziyaawo. Njagala dikwata lyonna olwaleero. Tuvudde Wamala oba tuvudde Kisubi nga tusimbudde mu katawuni ke Wamala. Soka tweyongereyo mu maaso. Olaba wano wonna bamaze okugaziyaawo. Vidiyo yaffe yasembayo wano baali nga wakyaliwo ebisikosiko. Section tebanagikola ne maaso bamaze okukiriyalinga. Abantu bo area wano bali mu kayana nga tebaagala kubeera nga bakkiriza sente ze babawa. Kyova olaba nga wakyalibwe wati ne areas zetugenda okugendamu ogenda kulaba nga bamaze bo okubeera nga babasenda. Niye aba wano bakyalimu emputu entonotono. Omanyi buli baba bakola oluguudo era mubeeramu abantu abo baba bagamba nti nedda. Zibeera nga famire. Temubeeramu muntu alemesa banne kutunda. Mubeeramu oyo eva aba alemesa oba aba akyankalanya banne. Kati wano eri eno ogiraba yonna okuva eri gye tuvudde mulabe nga wonna bamaze okusenda. Kati wano wala sayidi ne sayidi nawo yakulaga yasenze naye nga ate kubo lirina kubeera nga likwata eno yonna. So ebikondo byeyasibye bigenda kubeera nga bimufiira bwereere. Kuba we yasibye ekkubo liyitawo. Waggulu ye express highway. Express highway eri awo waggulu. Tuyitako wano mu ttaawo. Eri eno bagenda kubeera nga bagitandika diversion gye bagenda okukola. Emmotoka zigenda kusooka ziyiteko sayidi eri then nga bebatereeza wano. Kuba area zino zikyasinza okubeera nga zibatawaanya era nga bulijjo mpagamba zibatawaanya nnyo. So bagenda kubeera nga bakolamu ka diversion side eri emmotoka zisooka ziyite eri then wano babeere nga batereezaawo. Kati wano tutuuse mu Sisa kumpi ne kyuma kya Crown Beverages wagigambye Coca-Cola. Noze enkulaakulana sayidi eri mugiraba we y'amaanyi. Sayidi eyo yonna waliyo Akrite Estate oba Akrite City. Bano babitegeera petrol station batandika oziteekayo. Tuli mu Sisa kati.
last time bwe twajja eno baali nga tebannaba kubeera nga batereezaawo naye olaba wonna olaba wali clear kaakati. Jjukira tukwata luguudo lw'e Nakawuka Kisubi. Olwayo tuviiridde Kisubi, tusira nnyo okuva e Nakawuka naye olwaleero tuvudde Kisubi. Factory ya Pepsi yeyaawo wansi, yeyaawo. Then wanekuwumulira abantu bamaze twayitewo last time baali tebannaba kuwala katawo, kakati bamaze wonna okubeera nga ekitaka bakitema ne badda ku level gye beetaaga. Yo works zigenda mu maaso. Nabagamba omuntu yenna alina ssente jangu weefunire ettaka eno sayidi eno. Ekkubo saawa yonna bagenda kubeera nga baliyiwa nga bwe twabalaga erya Kyanja Bulindo kyali wajjala from Kasangati kuba etwali bakwatira nga likyaliwo eriti. In fact nga tebanagenda kugamba nti tebagenda ddikola. Kakati na lino mugenda ddiwulira apuloti zeeno ate zirinnye nnyo. Kati omugezi ye ne saawa nojja n'ogamba aka investing eyo. Bangi abaguzeeyo okuva we twabalaga vidiyo eno, bangi abazze bagula naye ng'era ploti tuyinza okugamba zikyali walayisi okusinziira bwe zigenda okubeera mu maaso awo gye bujja. Bamuwa ssente ndowooza olaba ennyumba gye yateekawo yali wano mu maaso. Bonna obalaba bonna bagenze bazimba nnyumba mpya. Bamaze okubeera nga bagaziyaawo ne bafunira ddala obugazi bwe beetaaga. Petrol station yagiteekawo awo saawa yonna alinda bamale nayagulewo. Ekkubo lino muliraba obugazi bwalyo n'okubeera kati eno section yonna bamaze okubeera nga bagisenda. Bweliri eggazi Kisubi Sisa Nakawuka Road naye nga ligendagendera ddala paka Kasanje ligende paka Mpigi ku Bigoma.
kati wano tuli mu Sisa tutuuze kusa kugombolola. Egana akatawuni k'e Sisa nga bw'okalaba wano. Sisa kugombolola oyambukira awo. Nina abayagala okudda ekitende ogenda awo n'ogwa mu kitovu. Ziri mulaba side eri bantu bazimbye then wano twakwatawo n'embalaga nti zino entobazi zino zikyasinza okubatawaanya mu kukola. Oza mululaba engeri gye bali mu kuyiwa mu hardcore amazzi wansi eyo yonna. Wano omulimu gubeerera ddala gw'amaanyi mu kukola. Wabeerera ddala w'amaanyi nnyo. Mazzi mangi. Mazzi mangi wano kati waliwo omulimu gw'amaanyi nnyo wano ogw'okukola ebituuma. Mulaba bazimba bizimbe kati. Ekkubo ddyo liri mu giya bali mu kugikolera ddala. Zino swamp area zibazannya nnyo. Motoka biyo biyiwa. Amulaba wano tebwali. Bazanya ebinnya ebizzi gamba wano swamp yo. Kati contractor wano wowulira nga contract ekutuddemu. Olaba amazzi awo hardcore ali mu kuyiwa hardcore. Mazzi gaaga mazzi mayitirivu obungi nze mugalaba go mangi ddala. Motoka ebiyiwa bingi amaze omugiraba wali mu maaso. Kikyawo kigenda okuyiwa amayinja. Kati wano bayibeera balina okuyiwawo hardcore nga mungi okusobola okubeera nga balwanyisa akatogo kano. Batikuttekuttemu wano ekiyiwa. Amazzi mugalaba gye gava awo n'amazzi. N'amazzi agali wansi eyo. Entobazi lubaza nnyo kamala obukamazi. Zibeera zibazannya. Ekyatukuttemu ekimotoka kimala okuyiwa naye nga nkujjukiza tuli ku luguudo lwa Nakawuka Sisa
Kisubi okukola kuli mu high gear. Okukola kuli mu high gear. Ono babazanya naye kasaba n'amalawo abajja kuba baliisa bubi naye miniwayo bakyabazanya. Addiko wano zambira bwe baayiye amazzi mugalaba. Tugenda kutandika okubeera nga tambulira kolas nga tetubijjukira bino nti wano wonna waaliwo obuzibu. Bizo bagenda bayiwa. Babadde batukuttemu naye kati batutadde. Ekkubo ligenda kuyamba nnyo ku jaamu. Ddala abantu abava sayidi z'e Masaka Mbarara babeera bajja buzi wano bano banva Ntebe bonna bajja kubeera nga bayita wano. So good wetuyinza okugamba. St Andrews College, Sanda. Bano bayitawo Sanda. Era nawo waliwo maaso awo waliwo akatobazi era akaabatawaanye nnyo. Nera tutuukewo tulabe how far they have gone. Abe wawe batuuse. Nako kaali nga bakajjamu clay soil ne bakateekamu mayinja. Kakawundo amayinja mugalaba. Era tebannakamaliriza ddala. Nga buno obutobazi bwe batawaanya nnyo. Otateekayo hardcore wansi manya bizibu. Olaba ebiriwo. Mazzi mugalaba wano swampy areas batawaanya okamala obukamazi. Era zitawaanya kati oli twali tuyita wano awo wennyini kati bakoze diversion twayitanga awo kati bakoze ka diversion wano okusobozesa okubeera nga bakola awo bamaliriza awo ka diversion kenasoose balaga wali kebagenda okubeera nga era batuyisaamu. Ekintu mukiraba wonna bayiwawo hardcore. Kati awo mulaba ettaka eri awo wonna wansi jjukira nabalaga nga bayiyewo hardcore kati bali compacting amaram. Nakawuka Kasanje Road
yonna ne video endala gye twakwata wano baali bajja mu clay soil batumulaba ndowooza nabo bamaze okuteekayo ebigoma byawo mazzi mangi soweto oluguudo we luli ina kubanga mbongerako ne section endala from here kweyongerayo Sisa Nakawuka Kisubi road bweyita bweyimiridde